Hallelujah. Baagala mwenna mbalamusaako mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu omu yekka, atudde waggulu wa bakerubi ne maserafi. Ambaga nti mukulike Passover, mukulike Easter. Manyi Katonda abakoze bulungi bwereere. Natukomyo ne program ne gye bayita Wailing Women, abakyala bamanyi okukaaba, abakyala abasensinga mangu embeera ne baswala eri Katonda, abakyala abatali bagayaavu, abakyala abalwanirira amawanga, abalwanirira abaana baabwe, abataleeza ebyasoba. Nebaza Katonda nti atuwadde ekisa okukaaba n'okusinda, okubanga tubaako bye tutereeza, kubanga ensi w'etuuse wamma tewakyalina omu agisobola okugyako ani Katonda. Ayina Katonda engeri gye tumukosezza ennyo, naye yeetaagisa maziga, waliwo okukaaba n'okusinda. Bwe bibulawo ne twefuula abatabiraba, obulamu bugenda kwonoonekera ddala, generation egenda kwonoonekera ddala. At the end of the day, ensi bagenda gyokya omuliro. Naye bakwokeremu. So animadde nze okulabula, twekwatekwate, tweyambeyambe, kubanga verse eri mu kitabo kya Jeremiah katugisome, chapter 9, verse 17 paka 19. Etunyolera bulungi nnyo ddala kye tulina okukola, tewali bugayaavu bwonna. Oluganda ginsomere. Jeremiah essuula 9 olunyiriro 17. Bwati bwayogera Mukama w'eggye nti, mulowooze, muyite abakazi abakungubazi bajje, era mutumye abakazi abakabakaba bajje, era banguwe batanule okutukubira ebiwoobe, amaaso gaffe gakulukuta amaziga, n'ebiwoobe ebyaffe bitiriika amazzi. Kubanga eddoboozi ery'ebiwoobe liwulirwa nga liva mu Sayuni, nti nga tunyagiddwa, tuswadde nnyo, kubanga twaleka ensi, kubanga basudde ennyumba zaffe. Haleluya. Uliya Mukama waffe ng'agamba Jeremiah, tumumbeera z'olimu n'ebigenda maaso mu nsi, siwoza ntitwabuka ne Jeremiah ab'emikwano. Naffe tuli mu nsi emaze okwonooneka, emaze abantu okugwagwa wala, abantu okusirwala. Haleluya. Aga nti wuli eddoboozi lya Mukama n'eero n'embiro byaffe ab'oluganda lyerimu, nti ensi etabuse. Tewakyali amanyi kigenda mu maaso. Omusajja bw'aba awasa musajja munne, ekyo tukinyonyole tutya? Omukazi bw'aba anyonyola mukazi, awasa mukazi munne, tukole tutya ab'oluganda? Tusirike busirisi, biswaza, biweebuula, tuswadde, tetukyamanyi kyakukola. Kubuulira amazima nti waliba tabeerawo okukaaba na kusinda, gano ge mazima. Tokyalina omuggo weesiga. Tosobola kwesiga bbaawo ajja kurepinga omwana wo. Tosobola kwesiga jjajjaawo gye wamututte nabo barepinga. Tosobola kwesiga kojjaawe ajja murepinga. Tosobola kwesiga kkanisa, ne kkanisa erimu ebikorobero bijjudde. Era n'omuntu alimbula kulayita sinabagamba ne mbagamba nti kiba kya bulabe okuwolereza omuntu. Ojja kuwolereza by'otomanyi. Era gundi onze mumwolereza, nteekawo n'okugulu, bajja kutemerako bwereere. Abantu bakola ebive, abantu bakola ebintu ebitasaana. Kati yo Bayibo netugamba nti so sad, kyannaku kikaba kiyungula amaziga. What are we going to do? Tanga nti muyite abakazi abamanyi okukaaba, abamanyi okusinda, bateme ebiwoobe, nti amaaso gatya gakulukute. Kwa bitu talaba wako wansi wejwa tuwa niswa bilaba. Chikuwa mwenyusa, oli wawo mchara ozadde omwana. Ngo mwana akulete na mulezi musajja munne. Ogenda kufo gweri, kadinyaku ganti kwa nachi, tutobi esiga, tukabide Katonda, tusinde. Nwa kwa dawa bacha yonka, bakabide dawa bora bacha yonka. Kwa dawa bacha alimu nasa, libakole chi, bakabide de. Hallelujah. Mwitaba kazi bangweko, bajana chi, nebi wobe, bakabe. Bakulukuta amaziga ekitali ekyo ensi tekyasobola kudda mabega, tekyasobola kudda mabega. Bane tuli mu kaseera kazibu ab'oluganda, babeerawo eddoboozi erigamba nti yaaye woowe Mukama, saasira saasira, yamba abaana baffe, yamba omulembe oguddako, Mukama tutaase. Mazima Yesu Kristo yayinza otuyamba, yayinza otutaasa gwe tusigazza, naye okututaasa nga tukaaba, nga tusinda, nga tutema ebiwoobe. Owaira omwana w'omulenzi okutama ne mulenzi munne okitya? Ate afadhali watambuleko n'omuwala n'omuwala oga nti these are my friends, obatya wakati bikibi bagenda okukola kama febaziwe. Kubanga ensema z'okuwanyisa etteeka lya Katonda, ensema z'okuwanyisa Katonda emugobye, ensi tekyayagala Katonda. Naye nze nzoga nti wetusigalamu batulimu batano basatu oba bataano nga tusobola okukaaba, Bayibuli tuwadde assurance. Singa tukaaba, singa tuyita Katonda abaagalwa, emitima gy'abaana mifu, abasomera kibannange, emitima gy'abaana bato mifu, emitima gy'abakadde mifu, emitima gy'abavubuka mifu. Genda mu kanisa ojja kwewuunya, ne kanisa nazo nfu. Haleluya.
ekigenda tebagambye nti kamba abaalokenyo aa bayita bakazi omukazi yenna waali akola atya akaabe hedda omwana omutwala mu kisulo ngaomututte kusoma naye olwaleero abantu ebisulo babitidde lwekibeera kyabakristaayo lwekibeera kyabalokole lwekibeera tosobola kukyesiga enseeko zetya emaze okukolaki okuwambibwa netuyingira ebintu byetosobola kunyonyola baana baffe abaliddawo ensi etuvuddemu naye mukama afaga nti mujje muyite abakazi abakola batya abamanyi okukaaba beera omukwabo nzize kuyita obeera omukwabo abakaaba aleluya abasobola okukyusa ensi eno abatamiddwa ebigenda mu maaso kyoba nti ebintu ebisinga mukambabule abagala abantu ababyonoona abakazi ffe twasinga okwonoona sanaeja natulimbalimba ne batekako amateeka g'ekisuuso natugamba nti omusajja yayikankana n'omukazi ekyo kikyamu abaagalwa kifu tetwenkanankana aleluya era kyova olaba nka sitookyusa leadership sorry headship n'ogikyusa kyeza ne wansi ogenda kwonoonayo kasaba nti kasetteka lyafuluma nti abakyala biikanankana munnange nabaki n'abasajja tuli kumwenkana ebyo byaleeta omutawaana kati headship weyayingira bwe yafuluma kanona gye bwe yali agiseetinze ti omusajja ye mukulu wwaki gw'ennyumba nga kristo baana omutwe gwaki gw'ekkanisa mbabula bonna byaseeseetuka kyoba nti olwalina amaka goonoonese n'ekkanisa nayo nfu kubanayo yakkiriza etteeka eryo aleluya kasa tulikyusa headship ya kristo ekola ki nga efuluma kati bweefuluma n'egenda wansi tugenda kkubagana mama bwogaa kati wenkanakananani n'omwami n'omwana mujja kwenkanankana nno aleluya kyoba mugana atakyakola ki nga takyawulira akufuukidde ensolo afuuse hayina afuuse empologoma bwayogera weekanga wuyo bananga ajja onoonya kwekweka kuba mukama nga bwe yali akitaddeo twakola kutya twakyonoona twayonoona kyoba nti olwaleero abakyala abafumbo ojja basa nino bafumbo naye nga marriage eriko contracti nfumulayo emyaka esatu gwakunankola ntya nga ŋŋenda bino byonna twava mu katonda kyoba tetusobola kuba na mulembe gutegeera gulimu magezi tebasawo etteeka neeriri mu fida abaana mwe muliwulirako abooluganda kati abantu bukyala bwalaba nga omwami sente ziweze aleluya ng'ayiya bwanamwefuukira ebintu abitwale omwami akola atya asigale mu nnaku atwale ebintu ate nekyeyeye alina n'abaana etteeka likola tya limuwa okuba naki okuba n'abaana then bamuwa omugabo omunene kati abantu ebyo bakolerera marriage zikola kufuna bintu marriage zigenze zisirwadde kukyusa bintu bya katonda marriage has never been a contract marriage ebeera mu kitiibwa kya katonda kambabuli abaagalwa ngensi tennabakubeerawo tenakuleeta kanisa yasobola kukola marriage kati marriage bwe tugikyusa kirezakira ne wansi tukyusizaayo halleluya sente bwe zimala okubeera omukyala balaba sente ziweze nga yeefuula zolo nga bakole batya bagende mu kkooti bawoze kati nekiri ebulaaya bawolereza bakazi abayaaya abazibu kamaffe ebazibu ti omukyala omuyaaya bwati bagala n'abaana bo kikyosuubira tagenda kwonooneka halleluya that's why today tetukyasobola kugamba nti banne tukwatirako wano abaana batuyita kati mu nkwawa nga badduka lwaki twakyusa leadership kama bwe yali akoze atya bwe yali agikoze kati wamanta buwamansi buli mukyala anoonya kufuna mukyala anoonya kugaggawala kyoba tebaswala bebaka ne basezaala baabwe babawe ente tebaswala abantu halleluya halleluya kasa tukyusa pulaani y'omunene byonna bikoze bitya byonoonese awo bayitire abakazi abamanyi okukaaba tukaabire katonda tuzzeyo pulaani ya mukama nga bwe yali agitaddewo bwe batezeewo tugenda kukaaba tugenda kusinda mbabuulira oyo gweyonsa oyo gwolaba oyonsa mpologoma gwokeeza kusoba n'omugulira goliro halleluya ne yogati eyo hayina mpisi kyegenda okukola ng'ekuzeemu awo halleluya tufune abakazi abamanyi okukola ki okukaaba bweba tebakaabye tulina nsolo mu mayumba maza buli muzadde waali kati atya omwana we kubanda okujja mukyalo okujja okukulabako enviiri yasimibwa zikola biki amatuya gafumita tategeerekeka obula okudduka abaana abaana b'abantu abaleka nti nno bagagga bagudde kutaka ne bafa nga bafa baana era mbe nti amwera aveemu
walese gwana wasalese musajja mune. Ezo so sembagamba abagala ti faba chala tulino okukaaba kana kwa mafe ya manya ti omukazi yasobola okukaaba natwa ku that level ugamba kwa mafe ya kula chatu sasira kwanga omuchala yakuliwa bulumibwa mwana omuchala yasindi kwa mwana muleba omuchala yazala bana akana abana mabuli amaza omuchala yazala nambi from ando bitu byakusaga gwa omuchalo jakufirwa kwa bible egera kati egama nti omwana wa mugezi asanyusa kitawe nyo musiru akola chi anakuwaza nyina lwachi nango omugezi tansanyusa abasija bagala bana bawedenga bachi gabagezi baamusiru amgandi obusiru bwa nyoko gene nyoko omusiru nyoko ye musiru kwa waro obusiru vasi ya jenema yetu gambye muita amanyoka aba bateme biwobe begayile Katonda tunakewa ansa kutasi ze nyumba yose nkubulira tocha lina nyumba orunda mbwa atezirunduze. Iran said, "Baga baga na program when they are wedding women. They are saying, 'One nabu vude kuba kazi. Haba kazi ba wetuwa kirize biatuli imbibwa. Tituwe nkanakana naba sajja. Chimune shono oneka. Chimazo kwa oneka. Tugense mwa Isaiah chapter 4. Nyabu jinsomeri. Isaiah chapter 4 verse 1. Isaiah esula nyoli soka. Era abakazi musanvu baliye kwata ku musajja omu ku lunaku luli nga boogera nti tunaalyanga emmere ya feffe era tunayambalanga ebyambalo bya feffe kyokka tutumibwe erinnya lyo otujjeko ekivume kyaffe agana muli ebyawandikibwa kasita amaka gaayo nooneka kati abakazi musanvu bali ku musajja omu so nga ate si bwe kyali from the beginning haleluya byava mu kyusa ki byawandikibwa. Oyo kadi abakazi basunga buzunzi wanazalawo babiri wanazalawo basatu ne bagana baitu mamanyaga atino banabaina titles ba doctor Mrs. doctor Mrs. engineer ano sanga nyaga ina abakazi munana bona baina linya lyani lya engineer no sanga doctor ina abakazi 15 bona baina linya lyani lya doctor kubanga makatu tugononye tugenze ku this level. Hallelujah. Level chi bakazi musanvu omusajjo zentale zigana maso olwalira abo Uganda tocha so kudaba abana baso kuzala ejindi abo wabasuula noga no sala ejindi abo nabatwale wajajjakwe noga no sala ejindi abaina mukwano gwe abakulerera ndozo olaba kati watu oli mukyala doctor oli mukibuga weisanga musegula. Hallelujah. Tocha ina buvunanyizibwa. Hallelujah. Abakazi batambula batyo ne from the beginning Katonda yali yeesiza omukazi ng'amuwadde obusobozi bwonna okulabirira amaka mutambula munoonya balina titles twate mukyaswa olusaba mukazi omukulu ng'afumiddwa akavubuka akato sibalimba embaga musikolera mubaddiisa eyo gye mbabagattira temukyaswala naye kambabuli abakazi mwe mwayonoona eggwanga Memo nyonye nsi, memo zononye. Kwa from the beginning, yatuwasinga omukazi. Na mwesiga, na musaka mabera agayonsa. Yego chimendo omuti kayo na ayina mabera agayonsa Katonda. Kwa sumamu Isaiah chapter 22 Bible egambetia. Tindi Katonda ayina mabera agayonsa. Tisolo kuyonsa nsi zona. Kati amabera agayonsa twagalina yayawulako n'awaka abakazi nabo bayonse nyemfo ky'okuyonsa abaana abooluganda fu kyokutulaka ne tulabirira abaana abakazi bafuuse emiseegula kati wate musuubira ki. That's why today product yonna efuluma kati kati gyetufulumya tufulumya mpisi tufulumya mpologoma tufulumya mbwa zirunduze tufulumya miseegula tufulumya bibi tufulumiza kama tufulumiza ebitategeerekeka ense egense kubyayo n'abakyala batiguka nabo bali kubwabwe mukama yebazibwe is very sad muyita abakazi amanyi okolaki okukaaba batambulenga bakuba ebiwobe nti mukama twayonoona abakazi fe twayonoona abakazi fe twayonooneka kazi ali supposed okulabirira omwana kazi ali supposed okuyonsa omwana okuza omwana okubuulira omwana Bible yayogera kati neegamba train your child. Tomana omu training mukubo mwataliva. Tiyagamba nti live with your child. Hallelujah. Fuja training tubana bobu bubezi.
nompakira goliro, nompakira byakulya, nompakira tamanyi bitu byakola mu secret. Tomu traininze, tomu buliride. Babaga ma train, kama training, na mwanamke train kichitegeza. Omusikale wagana mu training abo Uganda, abavaya amanyo kube mundu. Abavanga nga solo kuba kasale. Hallelujah. Omusomesa wagana mu training, ngwa avanga amanyo kwate noni, aso kusomesa omwana. Watu kama training, not living with your children, train them. The best trainer, mchala. Babata training za Uganda, it is very sad. En sewa bie, evude kubachala. Hallelujah. Ama kagono onese, mafu. Kwa bachala baga, ma ee, tutuli mkukumwe kano. Tujia kwera, ulalabana mubeda, wo, agenza asade ya balala. En sewa kumidawa bura, wakazi. Ensi ya soka ya kulimina wa Adam. Na yene ensi kati ya kulimina wa bakaza ya Uganda. Temujie mbuto wowe. Musifuna ne mujamwe mbuto. Baibu kati ya kulimina wa mtu ato mtu. Mwiyo musayi. Kunsiku na kwenye kuli innocent. Mugusude mudasti bin. That's why we are suffering. Ate this suffering. Tegenda koma katikana zembabuli. Echa genda maso. Kujanga kwa waba kaza bagoro kose. Oba mubiyaro, oba rudawa, oba mayumba rudawa. Neba kora Jeremiah chapter 9. Kwa tukama makanisa, wale bachiri makanisa. Pa just jumping and shouting. Kwa mwini mkwa bakora, teri kusaba. Hina mwane kukura gango ye, buwivu. E kanisa nazone sono oneka. Buwata ba oba kazi bakaba. Wacha kama falese bakazi. Kubanga peini enu esini kumwana. Omkazi yekaya ajirina. Hallelujah. Nemoji samana weka zote ya Uganda. Nunga samana sivafako. Nenyo mwana wali mwara gwe mama. Ajia kujanga ina nata aguse da aguse. Ila gwe mama we gwa mzala. Zemba wa magezi. Baibe tugambie fena. Tuitaba kazi. Ama nyokaba. Bateme. Ibi wobe. Hallelujah. Humanga na bintubino bigense wala. Bakazi mwono onese. Ani wakati mwakaza awasa. Mwabijawa. Hallelujah. Kati omukazi na ya wasambu. Na wasambu kazi mune. Anti olaba. Ebito na webio none kedao. Kumushala. Omukazi mamuita masimina mamuita mwami. Mwami Julia. Tedi nyo lisigaza. Sende unye diaba kazi. Wetu wetu masambu. Wetu wetu mamatia. Mwenye nyaza. Mwenye nyaza. Jemukumio kone ibikoro bero. Neguru ya dikomyo kola chi. Okutuse nguka. Ensina yononeka. Hallelujah. Soba sebo nebanyabu. Tuitaba kaza wa manyo kukaba. Kaba kazi mukanisa mweko ni wamu ni mutani kwa kukaba. Muve mukabusimi mkuzino obuzinyi. Wabele wo kukaba. Wabele wo kusinda. Wabele we miranga. Tiwowe yaye mukama. Yamba abana bafe. Yaye wowe mukama. Yambo mule mbe guno. Kati chibata chiri wo. Tumarabisera mukanisa. Tumarabisera mfamire. Zigenda kono oneka. Zigenda kutingana. Zigenda kone ibikorobero. Hallelujah. Kana mwera binabina katuna nga mazo bitonda. Wansiwe njuba. Mungana umusaji ya mazo mutonda. Baibu kanti ya kebeda. Ngalwe chibula ko. Echari chibula kabu kate gali mayumba. Baibu ni yange gamba. Bidi kumina mnana. Timukama na atonda ya bintu mionanga mazo bitonda. Aleluya. Nala wanga waliwe chibula wo. Che chari chibula wo. Tumuse ya na mutonde romubezi. Omuchala wa mtono nga mwuchi, ngo mwubezi. Yali abula wo, okutukiriza beauty ya Katonda. Baga diwa, nana wana mtono nga bichinga birunji. Aleluya. Nalo Katonda, omuchala, omubezi. Yali abula wo, okutukiriza Adam. Haka chilegeza chinti, Adam, naba, tasola controlling ansi yeka. Nei, wetakisa wo mwubezi, omuya ambako. Omoya abakubana abagenda okuzaalibwa. Aleluya. Abana bali betagisamu omukazi. Mukama yebazibwe. Aleluya. Kino kyenyaga kuba nti before creating the church, Katonda natonda marriage. Amina. Yekireso omukazi kutuukiriza kubeera. Omukazi alinga Holy Spirit mu Bible. Kama afa yagana mitabu chayo kana kumina kwa gamba atia. Tingenda di chitange. Ndiba wele zo mubezi.
sibaleka nga bamulekwa. Then omuchara alinga horo spirit ano kutambuza ebintu mu maka. Tabachambura gara mumtanga gara ne mwefumbiza fumbiza ne mwefumbiza no neri ne mwesa ku mwekano kano abakamu ba muono nyewo. Era kasem tibyono ne kawa wa guru abo Uganda ne wansi wakola ta wabera wafu. Kiregeza ndi amagezi go na agana abera Adamu nga ali munsi kwe kumukolira omukaza itibwa omubezi. Eto nabiono onese ngabivudde kwanti omubezi yalaga jala. Omubezi ya chama. Kompezi ya mukazi ayononeka. Come to church orabe. Abakazi banya mukazi akizimu choka kufumbirwa chebaraba yo choka chebamanyi. Hallelujah. Tuli babezo okubera oli bakanti oli mubezi obera ekiba kiganye. Oba n'obusobozi okukibeera ekibadde kikyamye n'okize no. Kyavudaga nti muyita abakazi abamanyi okukaaba. But that is abakazi mudde mu position yammwe ey'okuyitibwa ababeezi. Mubeere Katonda mumuyita ensi okebererwe ebererwe n'ekisa n'okusasirwa ekiva mu prayer nga kiva eri Katonda. Kazi yonabwa agayala abo Uganda okubeerwa kwa Mukama tekukka wansi. Okubeerwa kukka nga baliwo mubeezi. Holy Spirit mubeezi tibwalijja alitulungamya alituyigiriza alitukulembera bwati omukazi bwalina okubeera. Era nze neewunya abaganda abafumasima oli mukazi abakazi basiru tetuli basiru kubuulira abasiru batalina kye bamanyi naye nze amanyi Bible siri musiru. Nze ndi mubeezi n'okubeera abagenda okufa ne batafa. Ndi mubeezi abooluganda okubeera abagenda okuba obwamalaaya n'embaza mu Katonda. Ndi mubeezi mu kanisa ya Kristo. Ndi mubeezi mu ggwanga mwendi. Ndi mubeezi mu community mwensula. Ndi mubeezi okulaba ekikyamye n'enkaaba eri Katonda. Kano yateeka ekyetaagisa kyonna mu mukazi. Omukazi alina amaanyi okwetikka abalongo mu lubuto myezi mwenda. N'abazaala haleluya. N'amala obbazaala n'amaliza akoze atya ng'abalabiridde abakuzizza buvunaanyizibwa bwa mukazi tobanko bwa musajja. Adamu bamuleetera omubeezi okubeera ebyasoba okubeera ebinaa bimusobyeko. Adamu tasobola kugana adaba n'alima lusuku ali n'alabya n'abaana. Kano omukyala ekimuleese ayimire mu kifo kye to stand firm abeere Adamu byatasobola. Tewali musajja asobola kuyonsa mwana. Tewali musajja asobola kulabirira mwana. Tewali musajja asobola kuza mwana. Akuge mazima amasengeje okubeera kwonna okuza omwana ne tuzaala Katonda omulembe omupya omulembe ogutya Katonda amaanyi n'obusobozi biva mukazi. Kazi abakazi mwesirwaza ne mwesuula zolo olwaire ensi yonoonese ku lwammwe. Haleluya. Kyonna sitaani si musiru mbuuza nti atya. Ne sitaani amanyi embala eri mu mukazi ky'ova olaba naye bw'asuka okukozesa akozesa ani mukazi. Ti omukazi alwanirwa abantu babiri alwanirwa sitaani ne Katonda kubuulira. Very important to note mukazi gweyo gy'oli tamu amagezi otegeera okubeera musiru that level. Okubeerwa kwonna okuza omwana okubeera kwonna okutereza ebisobye kuli mukazi. That's why tuna ne kansa abasingamu obungi bakazi. Neba batabatulwayinize babeera omwo ne bakola lugambo ne bakola batya bali ku buviri bwayidde bali ku makeup bali ku kakondo. Si kyekyo basebo ne bannyabo tulina obusobozi abakazi okukaabira Katonda etutereze kansa zibali zigenda okugwa. Tulina obusobozi okukaabira Katonda etukaabira abakulembeze baffe haleluya ne badda mu position yaabwe. Obwo obusobozi buli mu mukazi kubanga yantonda nga ndi mubeezi tantonda nga kaaba emikwano kusukuma musajja yandwa wabula kubeera omusajja byatasobola byembeera. Haleluya. Kusonga z'okufumya abaana abategeerekeka kiri mukono gwa mukazi. Kyogana bw'osanga basingo mams ngaffe twakuza abaana tulina abasajja abaana abavudde mu basingo mam banjawulo n'abaana abakuze n'omwami n'omukyala. Kiva kuki kubanga olowoozezza nti omwami buli kimu ajja kikola no bana obuvunaanyizibwabwo Bayibuli twawulako eyawula omukazi na kino omusajja tuli bantu banjawulo ebinatubimanye.
Soma Genesis chapter 3 verse 6. Bereberye esula 3 olomukaga. Omukazi we yalabanga omutimu lunji okulya era nga gusanyusa amaaso n'omutinga gwakwegombebwa okuleeta amagezi n'anoga ku bibala byago n'alya naawe era ne kumusajja we naye n'alya. Kati kakulaga nno obuzibu obukirimu tonda omukazi amukayanira ne deva amanyi singa nkwata omukazi. Devo yamanya talina bw'asobola kulumba Adamu n'amuwangula tekisoboka. Nakozesa omukazi munalaba ng'omuti mulungi daba n'atwalira Adamu ne bagoba mu lusuku. Bwe busobozi omukazi bw'alina abakazi balina sayidi zombi baba balungi ebalungiwa baba babize babigira ddala ono Adamu bagenda mugoba lwakuba mukazi Adamu si yali ekibala. Kababule basebo ne banyabamu abakulembeze bwe mutatwaininga bakazi kubateeka mu kigambo kya Katonda sayi n'amala abakozesa ensi eyonooneka. Waliwo sitaani bakozeseza abakazi haleluya ensi neyonooneka zobakubira omulanga basebo ne bannyabo abampuliriza abakazi muveeyo tukaabe tusinde tuyite Mukama tumukaabirire haleluya tuteme ebiwoobe agenda tuyamba agenda tutaasa agenda kukola ebikolo haleluya. Ensi eyimirawo lwa mukazi yalina obusobozi obusaala yalina obusobozi obukaaba yalina obusobozi obutema ebiwoobe yayinza okulukusa amaziga ag'amazima nga sigagoonya nga gaddala eguna eriwulira ne lika wansi ne lireeta obuyambi. Ekitali ekyo ensi egenda kuzikirira. Abakyala musituke muve mu tulo tukole omulimu gwa Mukama kamafe abawa omukisa. Shalom shalom. Eno gye bayita wearing women. Bye bye.